Kali, mwewe tubo belira, nze wa soma nyo, ndina nasifu sa, nasifu liyote. Obra mbukamba kutia. Obra mbukamba Echikute dobozi na echi japuta. Echi japuta. Chida kenjari kuruma nyomu chisiyo. Ambula, ambula, ambula. Kakati, wale mbozi ziba this training this week. Nina Rozi, ne Daddy Andre. Mbako la kapi, itaite kini zibati hizo kulashi. Kubeda. No one could believe. Itikape ya kulashi. Ni inga weli. Dr. Kadero Mumu. Na wani wakula kapu na hengi niyawe kulashi. Wala wali umari wibia. Kapi itala itato li wakuba serious. Iya kabako. Ne mchalawe. Jazina? Yari yao. Kati. 6 months down the road. Nina gaya kamara kufumbira gana Daddy Andre. Mbozi tatu kukwiti gana tiba kwa zechi. Gaya ukanyi. Ishtaba de chitufu. Dark skatero momo. Na mwane zuko lachi. Nizivayo. Orusi ya bitu nebe bibida bitufu. Katika ya dark skatero ya bibida. Biliko kwa shen marketi. Nene. Bibida bitufu orusi. Na hibi soka na hibi kutiza njidao. Mibabu zaabuza. Orusi baku bakula maure nebi dala. Then, chani tokula audition, edition za maure ni agawa celebu. Abaziba ukani bandawe mbwako. Iti waka mbuze chikuzo. Lwaki abayimbi. Baga lukuzo njidao kumitwe. Kubanga lwaki zunde. Nga Nina ni Andre. It was a stunt. Bado wenye kama yamevuka lokaji, ukweza, kwa hii tenyota, amboshevia. Ni bachi pika maure, pika mauri de, wakendo kumezangwa lakini makafuli. Ode no nami wamramita shakira. Shakira huyo, mwana mwenye Uganda, ni ya peda kwevu. E kati, aina ni baza kwa nenda diandre, baada la mimi zaidi ya industry, mjenga tangu kila, tangu zote kuna zuko miawa zito ya mbazo. Tezigenda kuma chetisoka. Na ye atezi jako sabanji. Okay. Na dara abazikola. Banu wabazikola ilako tibaina chivafiwa. Wado kufuna. Na imu abazikola mweke mwe. Mwe kufiwa. Mwe wajio kufiwa. Wabula techo kufuna mchinzo kube chitolo. Nti singo kiri ncha ema. Ngori mulamu uru arelu. Nkirane wegira gira nyaka accidenti. Uganda into meddwa ndi bubi nkene okulanga oli mulamu oza cheche jambu ngoba na Uganda bolele ba le soka chabira manyo lwa kusaka chimu eya tutera damu twango li serious niboka ndo kwa accident ya dada kuja gamba aliba kati gokere echa no gamba tufumbidwa watu fumbiganidwa miezi mukaga tutansoteka uko ditwa uka simaya omwani following ze muni wala simabe chai wala bichi. Kakati ya matuweta ni kukutuwa la kapo ya mwinga. Itabidimu. Yukusaga. Itaina makulu. Nti, nchaka tunu lile kapo ya zimu ze tuloza ntiziwa de serious. Oba ntiziwa, oba za kula birako. How many times ze vitu yubibela u? Olusu wechibila uchibila serious nga chadara. Era wechiva une shadamu kurachi. Kubela kuwanga. Amatumusu wa kuwanga la miaka 10, 15. Ni mtafunamu. Kusikangana muguwa. Utakanya, nebi ya lebi inga webiti. Nga wola ba, kapo ya bebe kulu nezuena, biba debi jami kulachi. Biba amu. Nga wola ba kamilion danera, biba amu. Yes. Naba na laba ziba wanga. Ibitaba nami ya principle. Yani. Chigate hundi ya bobo entecha angalu nangako. Baso wakuanga tembimanya. Anti, biteba kule tinakulu wa kwa kufunanyi zima. Ntikati, ebisele bisinga, omutu wabafu deo nabanga, utakanya wende mucharawe, oba, embera ezia familia zitese maulile. Ebibigeno kubera upaka, paka, paka. Atina mwuri kaja singa la gaba nunyele zako, kaja singa gaba tamuli yako, paka, obulamu wa mwubu na. Actually, nze chino, ema kanchukuhuli. Ukera nganu wa samchara u, uwa ukera nganu funa girlfriend u, nomumulisa mu maulile. Noba nomula gensi. Si bantu wala nomula gensi. Making a show mwala utu ya ukana na hii. Kubatu watu ya kuna unyeleza hako. Uwa chitegele. Atena imba mwa ukanyi. Uwa nga mimi chivike. Chisigalevu.
kisigaliyo kubanga kasoya ukana na soka no kubibagenda kulondola yono banabera batya no kusatu bakole ki bakulondole soka kati bisebyo singa ubango sazo kuwela mtu tamteka maulide bane ekintu maulide kamera kire so buzibu makagaba serebo abayindi bonabo izo kuroza kamera zile so buzibu amazima genyini kapo ya mulumye teka mukamera unakoro egena kubera mu paka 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 atesi personality omwe bula mwina kubanga zo walo story wano ema zote lokola gwe kenyini no gamba e yali ex wago nenga wese myaka emeka tusigala kwa kutambuliza abo e yali good e yali mchala wa 7 ya ono mtu kirati yali mucha mchala nga wala barema tumogera ko teswa munyi yako teusola kugera kule bibanda ya sagaza mwangu ensi seche wa yakana ne station yako bemeka nina kati bachakola ki kezo ne rema obulamu basigaza kusi bajja kola ki kubogera ko obambubi obambulunji obabatya obabatya kamera kamera kastejja kweti bulamu bwa mwe pa era chimu lo fit era ojja kulaba njagala tune kapozis kubanga waliwo omuntu omunga yali mu kamera no lomu ebyo kwagala kola ki ojibera ojibera katurema ne hamuza obulamu ebunna bino kubera mu kamera ne babulo obuzinga bekwese abantu bajja banuli ya chechiliwo wale kawaliwo era oja wiba batanse ha wale kawe chai ninga just babuzengo buzibe bafunye privacy ne kakati otuke outing ya mujiteke maulile otuke birthday mujiteke maulile otuke yo mwana mujiteke maulile otuke buli chimbo mujiteke muchi maulile mubula ko chintu chimu chisenge kola chi kweyambulira kutulagabiliyo kutulagabiliyo kakati kola bakemu kakati awo temugenda kuva mu kintu kyemwayingiramu atera mwino chiza nyanga mwachitandika nze nyagala waite myeze eki temuliza Rema na Hamza ekigenda kudda kogenda kumbulu gwe kinyu jatandika wano gamehara cheka waliwo obuzibu kati olati bamaze mwezi natoka tukachifana cheka waliwo obuzibu ero tandiko banonya okambi Rema alikuchi Hamza alikutandiko banonya omukumu Sika zaati, obulamu kwa batuwa chana gaji wa kwa chana. Kwa tunge obulamu kwa bulala. Botungi lida bebe kuru ne zuena. Obulamu webage za kwenye kuteka mchi. Mumaulili. Elate kujia kwa lachi. Katu botungi yate, dani atani nyo maulili. Taka beda kwenye. Ono, musajia wa ya kwa lachi. Ya beda wa. Ya beda wa na kwa lachi. Ya kwa lachi, dani abili wala. Okujia kwa wemuti kudenyo ni mkwa lachi. Na yenga, yenga umutu kwa lachi. Tabira. Sibi halimu. Botuli ya matuwa wala batendinyo. Mabela yo, ula mnebutambula. Kati Daniele vili, singa kati mungu nonya. Sayari mungu nonya kati halikuchimu Amerika. Abela wa, abela wa atia. Bichi, nebilala. Nga wala imuja mkwa lachi. Tuba wenye. Mwa nonya. Ni ulo kuwanti ye distancing. Na namba ulile, ula mungu wa utambuza. Na haba anabi. Batambula mpola mpola. Onubali bifu yeje, wakoze bichi. Yegwe musabula. Gumuzeni, gumuzeni. So wakati nina, nidadi andre, bachi, ba maulili. Ebitu yo naiva gendo kola, maulili. Wabula, ebanga mwini zingia kutambuli lako, wali kakumalako. Amazima genini, ebigende ule bitufu, bitono, okusinge bichamu, ebikola chibi. Aba maulili, baba agara chiba kolila maulili. Atenga chibi. Titufu. Chibu njitechina mwini yenge chiba kolila. Ele gulile telita ambula. Dadi andro anagulia nina rozi mtu kachijia kutambula weekends Nebe chawe, ijia kubi miyake eji Ebili Kwa wano ministry ya fe, tuine tuini mwa magizi Ya mtu kumiyo kena No, tebina makuru Tebina makuru ministry ya fe Tebi kuri nebi, kachapia kuri nebi Kati, injeno kati wenye hatu chusize mkatu Lwaki mba celebrity ziwa ni Obufumbu bwabwe Buu angala kitono Wendinga ni tears Ndola banga shida gashumba bulimeno mwaka obebi yabano msajjo mulala olusi tebafuna bantu lwakwagala bafuna bachi bafuna lwa status zaabwe obali chogera wetu mantegere kesi ola edara kubaji nti shida gashumba ema unagenda newe gwanza shida gashumba kulabanga kasasi songa ate walaba rikimani amulabanga abali kuchi kulebe ekirala baba agalo rusi lwa byanfuna byabwe kukakali chono fishwa ina status nti oli level jali ko following jali na sente zali na ono byatunulira tatunulira mutima tatunulira mutima tatunulira nti chengenda munchagala wabula kakati omuyimbi olusa arabu muyimbi bali kuleve mu bwagalo kola ki okubera naye
songa wali obuli omuntu gwe yali funye ngati wali ku level emu nati ndi bakola ki ne bakwatagana okunyomerera mu bo nti alabira ddala nga tasola kufumbirwa oba kuwasa muntu ali wansi iwe n'ayagala abali ku level oba musingako tukirize tugane nti omuntu inanga kusinga na ddala mu bachala omuntu nga kusinga ebiseera ebisinga temujja kukwatagana ekyo kyo kiri ku likodi okujjako omukyala ng'ofunye omwami ng'akusinga kisobola okubeerawo naye omukyala ng'ofunye omusajja gw'osinga tebikola ki tebikwatagana lwojja kwesanga nga watandika okubaawo obuyitamu kakati olw'okuba nti baagala nnyo status omuli obugagga ono afaanana atya following ye eri ety anyirira atya na biki bafuna abantu nga si gwawulira ku ki era oluusi n'okuwadawadako egyo emyaka gye mulaba wangaala nti aba alina kyabikka alekega nti emyaka ebiri baawukanye omwaka gumu baawukanye basobola okumala emyaka esatu nga tebakola ki nga tebawuliziganya nga tebalina kye bagatta naye oluusi basula wamu olw'okubikka kiri okiriwo kati ekyali wakati wa Rema ne Kenzo bali omaze ebbanga nga tebakola ki tebakolagana naye olw'okuba nti kiri baali batya kati banaye ntandika nti oga nti nvuddeyo nnyonnyogala nti ensi era kwali kwegumya nnyo buleme okusikama ate omu teyakkiriza omu yasigala aka omu kwali kwegumya nnyo agaka nkite oba okitegeera naye nga tekikoleka kubanga oba oyina ebibuuzo bingi nnyo ebyokuddamu oba oyina ebyokukola bingi nnyo okupuruvinga kyogendamu oba nekyovaamu kati nekyalimu ayina okikolerera nnyo akikuume okikuuma okupuruvinga nti kiri teyakikola oba lwaki oba lwaki obula nti oba oliawo mutimabakibooko ajasookaazobakira emyaka esatu okitegedde nga tannaddukayo oba alemerereyo naddala agume agambe waayi kintu nakiyingiramu so ngaate oluusi tekiba kibi okugumira ewantu kubanga oluusi ziba challenge za bulijjo okukayaganamu bufunda bwawe wano nawali n'ebirala ebijja bibawo ngaera amaka amaala ebakola ki gabeerawo naye oluusi abantu kati naddala kati ng'aba abayitimiseeko tebagumira bizibu kakati omuntu asobola okukwata obukadde obusatu agumira ebizibu byo kati yalabira ddala nga ebitasobola bibeeramu era kyovola nti okwawukana kwe kuli kuleeti ya waggulu nnyo era na buli kampa ejjanga bonna abaserebu kati olaba kabako ne mukyala we basobola okubeerawo obulamu bwawe bwonna ne babeerawo naye kakati olaba nina Rose ne Daddy Andre olaba nga olwedde balinga abali mu ki mu matigga balinga abalinga amafumu agabalinze kiki ekiddako wakati w'abana ababiri kyekigenda mu maaso wakati w'abana naye baali mugenda bavaako mulekena kudda mukolaki kubawulize era mujja kubeera nakabako wamwe mu mpale z'ennyimpi nga mubuuzabuuza omukyala gyali nti gyali okujjako naye wanaamusitula n'akola ki n'amuleeta mu kamera awo tabuwegenda okola ki okujja kale wabale tugoberera